before that yali azimba and mineral development is hard work. As a representative of the young people, we reflect the energies that the youth have to contribute to the development of this country. So I pledge hard work and integrity to see how best we can maximize the low-hanging fruits of the sector for the development of Uganda. Yes. Absolutely, especially that Parliament just passed the petroleum supply bill in November. So I think Uganda is good to go when it comes to petroleum. But also there are very many other minerals that we need to explore and see how best Ugandans as the citizens and stakeholders can benefit from the existence of these minerals. That is one of the uphill tasks that I have. I intend to first start by tapping into the institutional knowledge of my senior colleagues and see how far the progress is going on addressing such matters, and we move forward collectively. Thank you. You guys. How do I say that? What is integrity in Uganda? Obwesimbu n'okukola nnyo. Tugenda kuba abakozi nnyo mu ofiisi empya gye tuweereddwa. Nze ng'omukulembeze omuvubuka nsuubiza obwesimbu okulaba nga tuyutilizinga sekita bulungi eri enkulaakulana ly'eggwanga. Ekyo kye kimu ku bigezeso bye nnina ng'omukulembeze okulaba nga ensonga ez'enjawulo eza-affectinga sector zi-addressingibwa. Ngenda kwagana wamu n'abakulembeze ababadde mu sector ba senior minister bensanzemu ekirungi nti babaddemu ebbanga, so institutional knowledge gye balina y'amaanyi, and already waliwo addresses ze baadde batadde mu kifo sorted. So tugenda kukolera wamu okulaba nga embeera ekyukakyukamu. Yeah? Okay.